baagala nnyo yena gye musinziira okubeera nga amugoberera. Anze Ssegawa Murishidi, nambeeri wansi kujjanjaba abalwadde ba ulcers, pressure, sukaali, amannyo agaalibwa ebiwuka n'abasajja nakusaidira ekisenge tebitambula bulungi. Munnange katusooke tutambulireko ku kabenje akaaguddewo olunaku lwaleero. Bbaasi ya Mubende Secondary School yagudde kabenje. Bbaasi eno UAM 897C gye yagudde ku kabenje. Bbaasi eno abaana abaalumiziddwa bali 50. Ekyaviiriddeko bbaasi eno okufuna akabenje gwe mupiira gwayo okwabika n'eremererwa omugoba waayo okukkakkananga agirindigudde ennume y'ekigo. Yatomedde pikipiki UFC 236D era n'egwa mu maaso g'edduuka erya God's Mercy Plumbing and Hardware. Era nga uli ya God's Mercy ekyamazima kino kyabadde kya God's Mercy, kisa kya Katonda. Abaana abalala bakoseddwa nnyo, abalala munne nga bafunye ebisago ebitonotono. Akabenje kano kabaddewo ku luguudo oluva e Kampala kudde emitiyana. Jukira wuva emitiyana kyegezeera oba ogenda eyo Mubende. Akamu ku malwaliro ge baddusizzaamu abaana kwabaddeko eddwaliro erya Wine Stone, eddala lya Cream Medical Center. Abayisiddwa obubi nnyo ne batwalibwa Mulago. Kale nuno mu mbeera bw'etyo tujja kwongera okusaasira abazadde b'abaana bano n'essomero lyennyini lyennyini. Munnange ekyekango tekimanya muzira. Bbaasi webanga yayabise omupiira olunaagezaako okuwugula obutatomera mmotoka zamubadde maaso yeekanze ng'agikubye ekigo. Kale kibi nnyo. Nze Ssegawa Murishidi.